tuli katwe bobo tunulira wano katwe police je tuli okay ekyatwe so wano mune ebintu bigenda byeyongera okuvaayo gwe bayita tata wa nisha yes yes tata nisha yan Amiss Chintu ali wano ku police ogira bakatwe onako lwairo lwa kusatu tuyogera bya desazi gena ziri 12 ezo akabungezi tuli wano mutwali kamera sokalie Chenja kugamba nti ekituleese wa ntata wa nisha kute wazini wako. Kubanga chechibadde in fact chechibadde chibuzo chokuddamu. Chechibadde chibuzo chibadde chitubuziwe banga byonna. Chechechitufu ekiriwo kakata tanasha na yavude na yato chetulabye. Bamubba. Yali bubinyo. Bamubba. Omukazi ya mubba. Teyamulekea. Tulerazze mipira nya. Ya mubbe byapa biringa 10. Ali mundo omwe. Tunuliro labe. Bino bye bisemba yo njaka kubulya nti omukyalo oyo jali yo naye nabugende mugambe na kisui. Emisango jali na wano. Hajati mu mugambe. Emboke gera kusekera wano. Mugambe hajati. Onakolerwa akusaba. Yes. Esaka 12. Yes. Zira 12 tundo bulabo budde. Bano beta yabadi. Tata wa nishali wano. Ya Hamza Chintu atenno echenja ulo chenda bye kuchenda bye olwalere ekirala nti omwami ono okusinziira ku mawulire ge tufuna nti ate ye bambi ali bubinyo ate ye bamubanyi bwe kuba kuyambibwa ate yeetaaga kuyambibwa ebibye tuve ku alimu kukomera tugenda kubibale nifa tugenda kwongera okugenda bale tira series ate kubulamu bwe kubanga ate ogugwe gusituse bubinyo ona akuba tutegwa msajja ona akuba tutugeza ako kubirida bintu bad naye munatusa kubanga naye msajja ali wanali mukutya.